Bobo nedda nawe kati ate oyagala kweyasa mutwe akuba mutwe gwa baba omukuba omusoti amanda wagatadde agakubye mama wamukubye amanda amusoti amukubye amanda toddamu kugyekuba ku mutwe Kaba otudde mu ntebe wenna ozituddemu ng'ozigangalamye mulaba b'olinyemu mikoli naladde n'empisa maama ekyo kyekimpisiza asooka ombuulire kati wano nkoze eki okulinya obulinnya mu ntebe nakyo kikuyombi okuwanika amagulu mu ntebe kikyamu toba tolina mpisa gateeke wansi ekyatusisoba kwogera naawe ng'onsitamyeko bw'otyo ndi nnyoko oyo nnyoko maama nali wano nakowawo era ebintu byoteekawo ebibeerabeera bye byanzijawo mwandindese eri mu kazigo senga sinnakatudde kumpita sandi kubanga ŋŋambye onjagala kati bye bindeesezza wano okunyombesa nze nkwagaliza obeera omusika wa kitaawo naye ekisooka kya byonna kitaawo wamwisamba naye n'akuta olw'ebintu by'okola Michael kitaawo asobola okulonda n'akuwa obusika n'osikira ebyobugagga bya kitaawo naye ze embeera ze weeyisamu toyogera bubi okola ki towuliza bigambo byenkugamba kati mbuulira obusika bwa kitaawo tobwagala ekyo kindi mu musaayi bw'oba oyogedde ku ky'obusika ddala kituufu nze musika ekyo nkyetaaga ekyo tobuuza nakubuuza naye gwe tompaamu katiibwa nga maama wo kugamba nti ono omukazi mama wange leero kamuwulirize leero kankole byayagala leero kankyuke nve mu kweyisa ng'omuyaaye ntereere kitaawo tasobola kwesiga n'akuwa obusika nga we weeyisa bwotyo kyova olaba abeera n'ekijjemusi nze ekisooka kya byonna Michael nkwagaliza okitegeera nkwagaliza kino ekintu kati gwaliwo omulenzi asobola okukumaakuma banno naye oyo James omulaba James alina omutima omubi nkukakasa n'ageza akwata obusika bwa kitamwe n'abumuwa temugenda kusigaza kintu neki ekisooka kya byonna James mwenzi agenda kukwata ebintu ebyobugagga bya kitamwe byonna atandika obisaasaanyiza mu bukazi mumalirize nga muviiriddemu awo Haiko nane kafutu balamu binywere oyoyoyo. Baba lero ngo nyuse cyane. Urikayo. Ovawa. Ndako sokende tira omugenya akatebe. Nze toli munyanjalizaako magalo gamulinga mu watu asigadde awali omulwadde. Kati baba oyombera ki? Gwangambyeko nti ogenda kuva waka wano. Kaviira ku mulimu obw'eddamba linze wano era nga temulabikako. Kati enjuba yiine egwa lwe mujja munyolokosa. By'osanze ŋŋamba Nakasolya wano. Abasajja b'ennaku zino tebeesibu. Bwakutwala eyo n'akubaagamu ebyenda n'amawoowo. Ebitundu byo byonna zze nabyo birina. Mbiyina. Gwe weezunze naye gy'olikoma okwezunza gw'olimanyaayo. Mama Nakasolya tugenze ne Grace kunoonya nnyumba. Essimu yange njirina ekyo kyakyannemye okunyinyonyola nze mbeere wano nga nindaba essimanyi gye baalaze. Tuba tumajja kirowooza mbu bye tuliko era ensonga y'emu yakumaliriza mulamwa gwe tubaddeko wano. Nze nadde mayi tugenda nakomawo bukyali kusange ng'okyaliyo eri ku mulimu. Ate yenna n'afunye emimbwa alinga ayita abafu. Nakirungi tumaliriza ne ssente nga tuzifunye n'ennyumba nga tugifunye. Konze kanzije lumu nazo nzikuwe. Ennyumba mugifunye. Ennyumba mugifunye. Ne ssente nazo ne muzifuna. Kakati nno zijjeeyo nyinza okulindira wano nga byamalusu mu nnimba. Olina okwogera kirabika ng'owejjangaabika. Ssente muzi Ayaya ssente muzireese. Temunsange ku kyalo nga ngudde eddalu. Nange zino Mama Nakasolya nzaaliko ye muno mulimu akaleega tezikunkumuka wange. Leero kati tera kutereka mulimu naye kati
gombi gagenda kutereka. Kati ky'olina kukola byenkugamba, kumpuliriza, kumpa kitiibwa nga maama wo. Nze nkukakasa kino, kitaawo nze mbeera naye. Kyenjogera kyakola. Nsobola omugamba n'akyusa obwongo n'abujja ku James n'abuzza ku ggwe n'akulaba nti ng'ogwalidde okubeera omusiko olw'enneeyisaayo. Maama, bw'obanga oŋŋamba ebyo, olwaleero nkakasizza oli maama. Ebyaddala mbadde n'ebbanja nga neetaaga omuntu ayogera ebigambo ebyo bwe bityo. Kuba kati mpulira nga ndi ku mulamwa naawe. Kyekyo. Ndabira ddala amazima James ng'agenda nange kunjerawo. Gwe kati kankubuulire Michael. Oyo James mwe temumutegeera. Naye nze James mulabyeko emirundi mingi ng'akola ebintu bya volongoto. Okimanyi nti n'eddwaliro ali mu kulwana eddwaliro eryo kulitunda. Olaba nti muba muviiriddemu awo. Kakati nkitegeeredde ddala. James mbadde mulaba. Engeri gy'akolamu emirimu amazima. Nze siina mulimu. James mu mirimu. Buli kimu yakyezza. Ekyamazima bw'aviirawo wano tuba tugenda kuviiramu awo. Kyova olaba nnwana obeera omusika. Maama nfunye maami waddala. Kyokka ate yali ku lusegere lwa kitammwe kubanga gwe wagenda n'okola ensobi kitaawo n'omwejjako. Bye nkugamba oyogerera bubi okola otya taatawo n'anyiiga. Kati njagala kuzza obeere ku lusegere lwa kitaawo naye oli James amuzza ebbali. Amuzza ebbali. Ekyo kituufu. Era nze ondaba. Kati okuva olwaleero ngenda kugezaako okukola ekituufu okubeera nga ntuula mu ngatto oninnya mu ngatto za kitange ng'avuddewo. Kubanga kyendaba wano mu nnyumba tuliwo abalenzi babiri. Muli babiri mwekka. James bw'atabutwala nze naye nze nkakasa nze nnyina okuba nabo. Ate bo leka naawe maama kakati oyinza omubalira ku busika nga makedo bw'ati kati onaagenda kututegeerera agambe makedo bobo agambe makedo. Michael tekiina buzibu naye nze kyenjagala osikire kitaawo. Era njagala bino byolaba byennyumba yomba nenkubogolera nankola ki mba njagala kukutereeza. Nze tontwala bubi nti ndi muntu mubi. Nkuteeka mu mpisa kitaawo asobole okutandika okwesiga akuteeke ku lusegere. Maama kyonna kyoyagala kati okuva olwaleero oba ontuma oba okola ki kasita onkoneddemu. Genda dduwa ebirungi byonna. Nina okusonsekera ddala wala owange. Ate nno mukulu tobanga ozimpadde ng'ekiro ogenda zikima. Oyinza okumpendulira wano ab'obutayimbwa ne bagenda babunkuba nga bazikima. Abantu balamu tebeesigwa. Baba kati otozanziruza na kubalamu. Mbalemu. Nnyabo. Bagambye nti ono mwami wafaayo ayinza okumpeeza ebitundu. Era nze manyi zijjudde ne bwesibala. Ate era ne bwe ziba tezijjudde. Era abajja zongerako sha. Ono si muyaaye. Naye baaba olina okuntemerako. Nze gw'ofumbiza naye nange mpaako. Wabula ate tonyiiza nga mbadde ntandise okuggyako akamwenyumwenyu. Naawe funa baofumbiza. Otemere eyo. Gw'oli ku nnyanja osena ssebo nze nkuwa obukejji. Ndeka munnaaye. Linda mugende muyoole ezaabalo. Ndekaamu naawe. Nze tompa naye Nakasolya ye muweeko. Kuba tubaddenga naye wano. Mukulu. Bagaye Nakasolya omumanyi nnyo okunsinga. Olaba bulijjo nga tomulumirirwa. Olaba nkutta omutitimbe gwange ondeekaanira. Nakasolya nze namuzaala mumanyi bulungi n'okusinga. Tomunjijukiza. Nze mulabirira. Kitaawe yansuulawo. Nze ngula kino, nze ngula obumweno, nze mugulira emmere. Oyagala muweza ki? Leka n'oku. Omuwako katono n'anyumirwa. Manyazi good. Omuwako katini n'anyumirwa. Kale n'anyumirwamu ng'omwana. Ajja kuliira ku nze. Tekuliza Nakasolya. Yabula baba sente zikutabula. Nze ndeka munnaayo obwavu bwannuma alumadda natereka wano ekintu kyange. Eno investment. Ndi makungula. Ndeka n'okundeka gwe.
yingira buyingizo ojjayo obuntu bwo bwonna obupaakire obukadde n'obubya byonna munaalabira eyo mugende ate okyakola kiwa baba kiki nze sigenda leero togenda leero sigenda leero fe tubadde ku kimu kyakufuna nnyumba erongoosebwe tulyoke tugende sebo onaagenda ddi ajja kunkubira essimu ng'amaliriza kati ate era oyagala omunone nga n'obusente mbulidde buweddewo nga naye erandiiriddeko tugenda ku lwayo nkati gwe babolooza ennyumba bagirongooseza nnaku mmeka oba nze mbanva mu nnyumba ngira ngibalekamu mmwe lwaki mwafunye ennyumba ez'okuyigiikiriza ezabadde entereevu tezabadde Akasattiro basatira